omukyala Evelyn Lagu obagomita Evelyn Love akyagenda maaso n'okunansinga obulwadde bwe obumusumbuwa mu ddwaliro ey'e Nakasero. Omukyala ono bambi yatwalibwa ku weekend, over the weekend yatwalibwa mu ddwaliro eyo ng'ekimusumbuwa omutima guzemu okuba nga gumuluma. Ne batuuka n'okumubika, ekyamukyankalanye nnyo n'avaayo n'aga bannange buyambika weeyisa bubi. Omukyala ono by Monday evening yasobola okuba nga agenda mbyuma ne bamukolako surgery. Ono obumu ku bulwadde obumuluma alina obulwadde obuva ku mutima era nga bwali bumuseemu omuntu ebbanga eriyiseeko emabega awo. Singa teyali Pulezidenti Museveni ne Katonda ne Balambalugahale, osanga munanga obulamu bw'omukyala osinga bwagenda dda. Naye munange bano bajja ne bamuyirawo omubiri mu terms of sente n'ebirala okugenda okumanyisa ng'omukyala asimatuse obulwadde obwali bumuluma ennyo nga bw'okiwulira. So bwe gutyo ne gulaba omukyala era bw'atyo yasobodde okubanga agenda under a surgery asobole okubanga ajjanjabibwa. Maybe asobole okubanga munanga obulamu ate bukomawo. Naye abamubika mulekera abamubika era agambye nti yakkiriza mu Katonda nti obulwadde obumuluma bujja kumala buwone. Evelyn Lagu bw'atyo bw'ali akyagenda maaso n'okubanga nasinga bamulongosezza era nga munanga empolampola gy'ali mu ddwaliro mwongere okumuteramu essaala. Y'omu ku bakyala abatalina nnyo bizibu na industry eno bw'azanya firimu ze n'ayimba obuyimba bwe n'agenda ku mikolo egy'enjawulo manya agala emikolo yalinga soda talina buzibu. Simulaho ng'avumye omuntu yedda akoze eki yabeera ku pate ze neyeyagala n'akwasaganya mirimu gye. Ye mukyala oyo Evelyn Lagu yali yayitanga Evelyn Lagu olwa boyfriend wa babbaawe gwe bayitanga Tony Lagu. Naye kati munanga ebintu yabikyusa olw'okuba bayawukana yasalawo ne yeyita Evelyn Lagu ng'emannya ge amatuufu kati geyita mu music industry. Mwe bali kutugoberera nze wasuwa Emmanuel.